Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256? Mugende mu maaso nogyegattako. Olunaku olwaleero njagadde tulabe enfumba gy'ofumbamu ensujju. Mu nfumba eyo gy'ogenda okwetegereza, tugenda kusiika nsiike nga bw'ogenda okulaba. Kati nkusaba ofune ensujju, beera ng'ofuna ensujju gy'ogenda okubeera ng'ofumba nga bw'olaba nze nfunye eyo. Bw'omala ogifuna, gitereeze, sooka ogyozeeko bulungi, n'oluvannyuma gisalemu mu makkati, beera ng'ogisalamu. Twetagamu, tugenda gisalamu obubajjo bubajjo bubajjo nga bw'olaba. Jjukira ensujju eyo ogiwaata nga mbisi, ebeera ekalubamukko, n'olwekyo beera nga weetegereza, giggyemu eby'omakkati bulungi. Obusigo bw'omu makkati obwo nabwo bulungi nnyo, buliibwa nga bukaze bulungi, obusiikako katono n'obeera ng'obulyako, naddala ggwe omusajja, bujja kukuyamba mu nsonga eyo. Kati ensujju giwaate bulungi, bw'omala gisaleesalemu obutundutundu nga bw'olaba obwo, gisaleesalemu obutundu obutundu. Tugenda kusiika nsiike bulungi nga tukozesa butto wamu n'ebirungo eby'enjawulo. Gwe beera nga weetegereza, ensujju eno egenda kukuwoomera singa onaaba ogifumbye bw'otyo. Teeka essefuliya ku kyoto bulungi nnyo, teekamu butto, butto bw'akyamuka, teekamu obutungulu nga bw'olaba. Bw'omala okuteekamu obutungulu, teekamu ka galiki, oyo galiki. Bw'omala okuteekamu galiki, beera ng'otabulamukko, oteekemu ennyaanya. Bw'omala okuteekamu ennyaanya, beera ng'otabulamukko era. Bw'omala okutabulamuko, beera ng'oteekamu kaloti, kaloti nsaleesale bw'otyo, beera nazo ng'oziteekamu, oteekemu green pepper oyo wamu n'obukoola, oatmeal naye muteekemu bw'oba omulina. Kati beera ng'obikyusakyusa nga bw'olaba, bisiikire ddala bibeere ng'ebijjiira ddala, oteekemu n'omunnyu, togwerabira. Tugenda kusiika nsujju, ensujju eyo egenda kubeera mpoomu singa onaaba ogifumbye bw'otyo. Kati ensujju yaffe yiiyo tugisazeesaze obutundu nga bw'olaba, gyoze bulungi, n'oluvannyuma beera ng'ogiteeka mu birungo byaffe nga bw'ogiraba. Tuteekemu, taddemu oyo Royco tube, tutaddemu ow'enkoko, era ne Royco tutaddemu ow'enkoko. Kati wano obeera oyagala obeere ng'owuliramu ako akalinga ng'enkoko n'akanzaali simba. Royco ono gw'oteekamu akuwa ekyo ky'aba afaananye, waba wa nkoko era akuwa ako akalinga ak'enkoko ng'obadde obirya, bw'aba wa nnyama era akuwa ako akalinga ak'ennyama. Kati tutaddemu wa nkoko. Bw'omala okugitabulatabulamu nga bw'olaba, teekamukko ku mazzi oba otuzzi esobole okutokota, esobole okuggya. Kati amazzi gagenda kukendeera, gagenda kukkala, ganaagenda okukendeera naye ejja kuba eyidde bulungi. Kati yiiyo ku ssowaani, njagadde mbiyise mu bwangu eddakiika zibeere ntono. Kati yiiyo eyidde bulungi nga bw'ogiraba. Gwe gitandike bw'otyo nga bwe ngitandise, ogisiike bulungi, ogifumbe bulungi bw'otyo, egenda kuwoomera ensujju. Ndowooza ogiraba, yiiyo eyidde bulungi. Teeka ku kasowaani. Ekikulu kya byonna, omunnyu gunoge bulungi mu nsujju eno, egenda kuwoomera ng'ogifumbye bw'otyo nga bw'ogirabye. Beera ng'ogiteeka ku kasowaani, beera ng'owa abantu bo, beera ng'olya ensujju gy'ofumbye bw'otyo, egenda kuwoomera nnyo nnyo. Tusiise ensiike nga bw'ogirabye, bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256, mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.